kusawa mukaga ku hoteli Sheraton batulisize biliyo ebyabutikiddwa obwemula bwayo okumala eddakiika ttaano wakati mu nduulu okuva eri abadigize eno ng'omuyimbi Jose Chameleon bw'abakuba omuziki. Ebiliyo byacamudde nnyo abadigize era nga bangi balabiddwako nga bajjayo amasimu gaabwe okukwata ebadde bigenda maaso. Omuyimbi Sheebah Karungi y'omu ku bayimbi abasoosewo okuba abadigize omuziki. Ono yavudde ku siteegi n'alumba abadigize gye babadde n'agamba nti babadde wala kimaliza okuva ku siteegi yeyongereyo abatuukeko. Omuyimbi Bebe Cool naye alumbye abadigize gye babadde. Bebe yasabidde abantu omukisa ogw'omwaka 2024 n'abayimbi abalala badde Minsa Kisemakula ne Kalo Kasita nabo basanyusizza abadigize. Bwe gutyo bwe gubadde ne bulenga nga nayo fireworks akubiddwa. Ate ku Mayan Natural Resort kule Masaka naye abadigize bazze mu bungi nga bakulembeddwamu omukyala wa Women League Hajjat Farida Kibowa ng'era ono abasibiridde entanda mu mwaka 2024 ey'okwekulaakulanya obukozi n'okubeera obumu kibayamba okutwala omukisa gw'abakyala mu maaso. Bakyala bali eyo njagala okubategeeza nti guno omwaka gwe tugendamu temwekwatirira baami n'abaami sente oluusi zibabula mwami n'abeera nga talina bw'aba talina nga omukyala ogattawo guno omulembe gwa Museveni omukyala ataakole guno omulembe gwa mukyala kukola. Wanawo babateleddeko amazzi agakyusakyusa kkala nga bwe gatambulira ku nnyimba eziba zikubwa ekyongedde okukyamula abantu ne bakuŋŋaanira ku mazzi nga nabo nga ebeekubisa ebifaananyi. Ebiruliro bikubiddwa okumala eddakiika kumpi ttaano nnamba era nga bikyamudde nnyo abadigize. Agala okukubiriza abantu ky'omwaka oguwedde kubaddemu ebizibu bingi n'ebyo na tubireke mu mwaka omukadde. Omwaka guno 2024 gubeere gwa ssanyu era njagaliza abantu bonna abali mu Uganda emirembe mu mwaka ogujja. Nsaba ffenna tubeere n'obwenkanya omwaka 2024. Basanyukidde nnyo okubeera nga muzze wano okuwaaniriza omwaka ne Mayane Cha Resort. Amazzi mugalabye, fireworks muzirabye nga bulijjo ffe tuyingira ssaawa namba nga tukuba fireworks. Sadiya Mbuyondo ne Ignatius Kamya be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.